Abandange, amwasuze mutya, amanya agange nze waswa Emmanuel, muli mutya. Mwebale nnyo okubera nga mbeera yonsubira muli bulungi, obulamu muli mutya. Omukyala mami, bisirikirwa Suzanne, how are you doing? Nkula musizako, kansuze oli bulungi. Njaga tuanikida kumboze eno, yale se mixed feelings mba na Uganda. Muli mutya baneje muli weneyo, mpozi na wakuzi zakonda. Obuzi, eri omukyala manyikiddwa nga Evelyn Lagu, obago muyita Evelyn Love, omukulu oyo. Gutuwa sondila sendeza fejuzi, ezo kubanti tuwaitu no kubanga tumurongosa, asoro kubanga afuna ensigo empya, ntegeza kidney, omukyala no Evelyn Love. Obuzi wabuvude, buvudewa. Ekisoka chabyo na, muprocess yoku gabe ensigo, waino kubawa gubawa, na gaba. Body organ is on nice was choke single of Woody, but one cigar and I am Mundu. Katia and Sigo, by now with Jam Mundu, Nirakua. And take a take as Evelyn Lagu, a Zogaben Sigo, a Zokumu and Sigo. Zad is taken a yari at Nudem Tavanui, a man to Dunga Freddy. Freddy or no one, Freddy Kasamvu, Miaka Kumi, Namusamvu, never to come together with a Kumi Namunana or Mwezi or Woodya. Kilikas a cigar of Mazi Kumugoka. Aweze emyaka 18. Omutabani ono yamuzaala mu mukulu amanyikiddwa nga Andrew Sekisonge. Abasibe obungi bali tebaki wabudde. Baawulira kiwuli ffe naffe kasuwa giteka mu kusonda ssente wabula ne twamanya ensigo yeevaawa. Ssente zosobola okuwera naye ani aleeta ensigo. Kyazuulibwa nti ayalegenda okumuwa ensigo yali mutabani we. Bangi ensonga y'omutabani okuwa maama we ensigo baakitwala lightly. Era tebaki wanyo kude na birozo. Okutuuka tata we. Uomwano na manjiki duanga. Mukuru Andrew Sekisonge. Ngono yali bawa Evelyn Lagu. Ne wankubate baya wakana mubiri. Munana. Those are almost 12 years. Eziseo. Erange mkubi ya batabula. Yali family violence. Ngasiga yungatu mukuru ni yakubanga nyo. Evelyn Lagu. Ngedasi paka yoko wakana kwa we. Yavanku kubera nti ya muga nja. Bano kuzika mkuzike. Munange. Omukulu ono yavuddeyo n'akalambira tata omwana we Evelyn Lagu n'amugamba nti mukulu mutabani wange togenda musala muziko togenda kuzimu jam olw'okuba yagala bakuteekemu tata agamba nti omwana muto akyalina obulamu bungi obw'okulivinga akyalina ebyokukola bingi tebayinza kukeera kumudifectinga kumugyamu ensigo ku myaka emito tebayinza kukeera kumugyamu ensigo ku myaka emito tata ye chagamba takirizikenye nacho. Evelyn Lagu agamba watika mei omwana ino kumpe ensigo. Kubanga gubafanaganya na ye DNA ndoza. Ye immediate person ina DNA. Ye muni ya Evelyn Lagu kundani kwa. E process yo gamba ensigo yuzele pisinga wa gamba veda wili ngile. Kadeche miaka chumate chibatasa. Na ye omwana miaka kumina msambo. Yugule miezi mtonya yuze kumina mnana. Omwana agamba ye mwete gefu. Okuwa mamawe ensigo. Asobole okubanga damu okulivinga obulamu obulala kubanga munange mbu ya mubereddewo emyaka gyonna omwana gy'amaze ku nsi ya mbereddewo. Story eno sijja kugiwa comment yake. Mbadde ku social media ho nga naba comment ku page ez'enjawulo abantu zebadde bateeka ku majority y'abantu ewagidde taata. Abasinga obungi badde bagamba nedda taata kikyama kyogera kituufu lwaki omwana mmoja mwezi ng'akyali muto lwaki temufuna ku plani ndala. Omwana inzo kuba ayogeza mutamanya ngatamanchi kinadiri obayogeza love ya mama chimu kubyo chechiri ku mwana oyo ayogeza love ya mama echo chimu echo kubi maybe mutamanya effect ya chonti kokero kujyo mwezi ku myaka mito chechinzo kudirida ebita bibanyi ngoma china chelo chirimu wano omuzungu chaita conflicting loyalty weri wano conflicting loyalty kagambo ka luzungu kwe kubeera nti oli musiraamu naye ng'omulimu ogulikwa kukola mu bbaala bw'oba omusiraamu oyinza okukolayo ekyo bakita conflicting loyalty kinkwate kyakulabirako just just nyandekose immediate example kati wano we tuli bana bantu basatu ba Luganda tata mwami Andrew yazaala omwana Freddy. Mama era stiru na iya zaro omwana Freddy. Tata ne mama baya ukana.
Freddy bano bombi babera bazadde we Evelyn muzadde we ne Andrew muzadde we ekisoka kya byonna nja kusoka kikubuuze nga gwe weteke mbigere nga gwe Freddy mutabani wa Evelyn Lagu nga gwe gwoina okuwa mama we ensigo oba taata wo otasobola mbwe ogiwaayo ekyo kimu ekyokubiri gwe muzadde gwoina omwana gwe muzadde gwe mulwadde gwoina n'omwana alina okuwa ensigo ku lw'obulamu gwo ne ku lw'obulamu bw'omwana wo osooka tunuulira buli bwa oyinza okukkiriza okujja mutabani w'ensigo bakikuteekemu so biwanvu kubanga ziza family issues now gwe bagana okugaba ensigo gwalina ogiwa maama we kitegeeza Evelyn Lagu afa singa hakikageza Evelyn Lagu naafa mukadde kano mwetulimu oba period gye bamuwa neggwako nga tafunye ensigo naafa nga sente weziri engoma ntamuwadde ensigo ekisooka kya byonna omwana ajja kusigala nga yejjusa nga nokirowoozaako akirowoozaako kale singa mama namuwa ensigo osanga singa mulamu ekyo kimu omwana ono bwageza naawa Evelyn Lagu ensigo after 10 years naafuna obuzibu taata alisigala yevuma mama eyajja mutabani ensigo oba mukafuna kati kye bayita muganda wange conflicting loyalty eyiwa neetabuse okweyagaliza kuli wano mama ensigo ajeetaaga agamba wati kammeyi nyina okufuna ensigo ntaasa obulamu omutabani agamba nja gimuwa taata agamba nedda tojja kuwaayo ensigo omwana akyali muto byebyo ekyo nkibalekedde mugira mukirowoozaako nga mmwe bannayuganda weteke mbifaanani bya weteke mbigere bya Evelyn Lagu nga nnoba kommentinga nga nakaseera akabwadde buli asobola kommentinga ekyayagala naye ngaomaze kulowoozaamu what next nze wasemanula